tibuli nsonda. Ezimu ku nsonga ezafuuse mmandusa y'emboozi eno kye ky'okwanganga mu pikipiki za bodaboda n'ekya kamera enkesi okumunyisibwa mu kibuga. Omuloodi naye agasse eddoboozi ku gabalala abazze bekkokkola ebyayogeddwa Pulezidenti Museveni ku ngeri y'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka mu ggwanga era n'antegeeza nti ekiseera kya bwerende. Buli omu atambula yeeraliikirira, ffenna tuli mu bulabe, ffenna tutambula, sijja balimba, nange natidde, sijja kubalimba. Ekyabaddewo nange natidde, simanyi kiddako. Lukwagaliko omukuku gw'ebbaluwa gwawandiikidde Minisita wa Kampala Betty Kamya mwalambikidde ebyetaaga okusibwako essira ku kulungamya omulimu gwa bodaboda. Embalaga kijja kutubeerera kizibu ffe okuteekateeka omulimu gwa bodaboda ng'abanene abo aba security ba General Saleba Tumukunde ne Kayihura nga Minisita Betty Kamya yabogerako mu bbaluwa ye nga bakyali mulimu gwa bodaboda, kijja kutubeerera kizibu. Omuloodi agamba nti bagezaako okubaga amateeka aganalungamya omulimu guno, kyokka Minisita Kamya yeefudde enkonge era n'obukakafu abulina. Omuloodi si yasoose okukulumira abanene okweyingiza mu mulimu gwa bodaboda ekiviiriddeko ne vvulugu. Musite kansa otwalikolako ne tuteekawo nkiiko ne tukola ki ne tukola ki nerivenchuali ne tulemesebwa kubanga bo bannaffe abamu balina emmundu abo bannanyini gundi bodaboda bakulu. Bino si byambu n'abamu ku bagoba ba bodaboda bazze balumiriza abakukunavu okuba ne kyekubira mu buvuyo bwa bodaboda. Bwe tuba tusinkaganya abakulu nga bwe twali owamukulu Genosali Musali ne tuvaawo nga tukanyiza ku mbeera ya buli kintu kyonna ng'oludde eno mu bavuzi bategeeza abavuzi ne bagamba Genosali Musali akola nga ali mu bodaboda, tayina kyasalawo mu bodaboda. Ku nsonga y'ebiwayi bya bodaboda eby'enjawulo, ssentebe wa NRM mu kibuga Salimu Huru bodaboda abalabudde beegatte bawone okugobebwa mu kibuga. Ebiwayi bingi nnyo, bangi nnyo bayakubeera bakulembezeeze kyakakubeera guwondiyo, naye eno ye time mubeereki kitole kubanga abamu bagamba mugende, abalala bagamba musigale. Eria Sajabi, Kefas Mayumba, Delta TV. Deke ekitongole kya KCCA kyavaayo ne kirangirira nga bwe kigenda okutandika okugerekera abavuzi ba bodaboda bonna mu ggwanga ensimbi ze balina okujja ku basaabaze. Ffe nga KCCA tuteekewo stages mwe banaakolera, tutandike n'okwongera okuteeka omulimu ogwo ku mutindo. Olunaku lwaleero abagoba ba bodaboda beegattira mu kibiina kyabwe ki Kampala Metropolitan Bodaboda Joint Leadership Forum, bavuddeyo ne baawukanya enteekateeka eno. Bano balumye n'ogwengulu nga bwe batagenda kukkiriziganya na nteekateeka eno, bwe batyo ne bavumirira ebibiina bya bodaboda ebyakatondebwawo gamba nga Safe Boda ne Taxify bye bagambye nti bizizza omulimu gwabwe mabega. Ffe tuli roboti tugwa tutegekera, ndo tuli bantu abeetegerera, ffe tutegwa okwetegekera ki essente kukwanga pikipiki zaani obwo bwa mafia bonna bonna tubumanyi bwe baleeta bagala kubasetera mu wa musoro nete tugenda ffe kukikkiriza nga abavuzi ba bodaboda era obudde bonna bonna tugenda sigalanga tulabula gavumenti. Bano abakulembeddwa mu ssentebe waabwe Frank Kamawejje bategeezezza nga bwe waliwo bannakigwanyizi abaagala okubagoba ku siteegi zaabwe kubakakkalabiza omulimu gwabwe nga balina akakodyo katugoba muki mukibuga. Buli olumu agamba nti gazetingi siteegi agenda kugoba gakuba nti kintu kya luzungu, naye obuyayi obuli awo olina okwegendereza. Abantu abatalina we bapakinga be bantu abasinze okujjuza emijizo mu kibuga ne bagamba nti ate ffe ekibuga ffe tukikoze eki. So bodaboda tukkiriza nti eno yentambula esobola okwanguya omuntu mu mirimu gye gyonna, tetukkiriza tugoba mu kibuga kubanga guno mulimu ffe twagwetandikirawo. Bano bakunze ababodaboda bonna mu ggwanga okusimbira ekkubo ly'enteekateeka eno. Gwe okukunga abadde bodaboda obutakkiriza bano ba mafia abafere ababbi okulaba nga kabatanda ne bagenda wansi ku ground okunga abuzi ba bodaboda bagera mimisingi byabo. Essaawa ya leero tufanga biyenje, tewali watufaako, tewali wanoonya enteekateeka kunoonyereza, ffe tuvaawa tugwa wawula kuba baagala kimu, baagala kimu kulaba nga batukamulamu batugyamu omusolo. KCCA bano bagiwadde amagezi mu kifo ky'okubagobaganya basooke batunuulire eky'okugaziya ekibuga bakendeeze ku mujjuzo gw'emmotoka ogususse mu kibuga. Jamu ezivaako accident kiva ku nteekateeka eyekibuga Kampala bakitegekera abantu batoza miliyoni 300,000
katulachi mwa abantu milioni eziwera mu munana kitegeza tumujuzo kwa abantu okomo kwero omuntu ne jama jakola chi ajakubawo karu na chibule yabaddeyo ku Radout TV. Okay, nsonga uzuide butelevu nyo, webale nyo mgana wankefas. Mayumba urembo zezenja ureze nyuvu. Ezitu wa HNewsi, saakono kutegera dala omulimu gwa Bodaboda. Industry nono ya janga esaga na ye katiwe togele legenze ekula na yera. No kusomoza kuitiriveranga bintu webina okubera, tetuinza kubera anti graph oba chate na kutambulanga msetwe mwino kubera muko ebirumira. Jevudeko President Museveni nzijukira mukufa kwa yali kawes, yes ya vayo na wa comments. Zitasa nyusaba Bodaboda, kakati nonebo ulirabi noba anji nyoba chakaba anti baba bako Bodaboda zawe. Chibale mesa okuberanga bakola omulimu obulungi. Chetu asembye yo okulaba ka video aka cha tambula ku mitimbagano wa kumikutu ja social media ejenja ulo aka omwami gubatide wano emengo engeri etategereka ate yetima ennyo na ye chetu chetuongera okuberanga tusanyukira echa cameras ezabadde ku someri ya tisne tutegeera anti bino bikolwa nabyo bikyaliyo mu ggwanga era ensi awetuse. Ekirono kino ekyolwaleero wenjagala tukube tochi mu mulimu guno oba industry eno ya Bodaboda, omulimu guno gugenda wa mu mwaka guno financial gye twakatandika ekitongole ekikulembera Kampala oba ekitwala Kampala ekya Kampala Capital City Authority chavudu nechigama nti mu financial ya yatandise olunaku olweggulo bagenda kubeera nga no batandika okuteeka omusolo ogw'enjawulo ku bannaffe abako abali mu industry eno eya Bodaboda bangi kye bavuddeyo nno ne bawakanya. So tujja kutunirako ebyokwerinda byabwe aba Bodaboda bangi nnyo okibati bingi nnyo tubira ku kamera ate era bingi bitutalaba bannamawulire bimbi tutasobola kufuna ng'owulira bulizi nkeera nti wiiki bbiri oli baamuta. Emisoro gya kesi enju kugambyeko ekya kamera wa surveillance yes kamera enkesi zino zinasobola okuyambako baneno okubeera nga batambuza omulimu gwabwe obulungi ye oba nedda. Then bannabyabufuzi bangi nnyo betulaba omulimu guno nga bajja either n'ekigendererwa ekyokukozesa oba okukulaakulanya industry byonna tugenda kubeera nga tubitegeera balina n'ebiwayi ebyenjawulo nga n'ekimu ekyakasembayo kye twategeerako ekyasaanyizibwawo simanyi oba bino byali theoretical oba biri practical Bodaboda 2010 ng'omuyima waabyo waakyo wetwogerera nga ali mu nkomyo eruzira mukabula muliro baamusindika yeebakeyo oluvannyuma lw'emisango egyamusinga. Nkwaniza nnyo mprogramu Weesibe Bbiri ekyo kino ekyolwaleero. Nze Moses Wamala ojja kuyita ku mukutu ogwa Facebook ne Twitter Radout TV Uganda, ku Twitter okwesa hashtag Let's Talk UG Politics, ate ku Facebook live stream kweri ojja kubeera nongosaako ekirowoozo kyo, ne ku WhatsApp ojja kubeera ngosaako endowoozo. Naku lwakubiri tujja kubeera nga tufuna erimu kaseera akasembayo tujja kubeera tufuna amasimu bwoba olina wa Bodaboda no problem calling osobola okukuba kuba njagala nkuwe eddoboozi lyo kuba muli basajja bakozi njagala tutegere ebiki ebibanyigiriza eddoboozi lituukire eddala eri abo be ligwanidde okutuukako ababakulembera. Mbaniriza nnyo. Mu studios negatiddwako omuyima w'ekibiina ateera nakyo kyaba Bodaboda ekya Century agenda kubeera nga atutegeeza gwengenda okubeera naye tukubaganye ensonga oba tukubaganye ebirowoozo ku nsonga zino zenkumenyeddemenyedde tutegerere ddala butya bwe bagenda okutereeza omulimu guno ne industry eno gye tulaba nti etandise okubeera ng'egenda ebofuwala oba egenda ekyama ate kye tusuubira nti enakukwata omukono ogugwanidde oba omutuufu. Negatiddwako mukulu Kankaka Peter Emmanuel gwengenda okubeera naye for 1.5 hours tukubaganye ebirowoozo ku nsonga eno. Mukulu Peter nkwaniza nnyo ssebo. Amazima. Nao nkutwala nga muganda wange kuba omulimu gwe tukola ku side m tukola gwe gumu. Kituufu. Obulamu bugamba ki? Bwayi. Tukyaddukanya obulamu. Okay. Tukyagenda nabwo. Ne bwakulwanagana. Olwana bikulwanyisa. Okay. Tambula tebitambula. Oluusi webaza Katonda okubanga okyaliwo. Ekitone ky'obulamu kye yatuwa kye kisinga tubeezaawo. Century etambula etya emirimu gitambuza? Bodaboda generally jagitwalira mu Century kuba ku lwa Bodaboda. Bodaboda kusooka kuba mulimu nga temunabaamu kiwayi.
Kati inga abagulungamya, abagulungamya oba mu bwesimu patronage. Patronage kwe kubeera nti wasuke dala lyokutegeerera bodaboda mu. Noda mukulungamya ebyo ebizibu ebiyinza okukola ki okuvaamu nga bisinziira ku information gy'oba olina saako n'ebikolwa byo action zoteeka mu mwekyo ky'oba weewaddeyo okukola. So essentially etambula weri egenda maaso kuba yengeri ennyangu omuntu gy'akkiriza nti nno wali mu n'akola ebibye nga atambula nga gavumenti ekola ki emumanyi nga muwandiise. So nga ate gitwali kitutte nti buli bodaboda solonga azokutte pikipiki oyingidde omuki omulimu naye olw'ensonga nti waliwo ebituuka nebyetaagisa okubikolera mu mateeka walina okubaawo buwandiike. Tutambula era tukyakkiririzibwamu nnyo nate era tukyajjukirwa nnyo olw'okuba ab'amaanyi mu kubaako ekifaananyi kipya kye twaleeta mu mulimu. Okubeera omulimu wa century walondebwa bulondebwa oba weeteekawo bwetesi. Kaakati nzira jya mu bodaboda generally nga sinabanga sirina muyima nze najjango wa mawulire mulimu gwaffe gwe tukola naye ninako paati ya mawulire yange eringa eyakyekubiira kankubadde amateeka tegatukkiriza kuba kyekubiira. Mu mawulire gange genkola sisanga muntu agudde ne muleka ne mutunuzaamu kamera ne ntwala amawulire ku TV ye ne muleka nga being part of the news mbeera part of ekyo kino kyankwatako nnyo abantu bano lwe bansisinkana mwaka gwa 2015 mu December. Okay. Nebanyonyola nebanyola kumbe nyina mu saidi endala ebyobufuzi eyanzaalibwamu. Ne saidi endala eyamaanyi ge nalaba nga ategano gasusa okubeera aga bulijjo ge mmanyi ge nakulanda ba. So awenyingirira bodaboda. Ebikolwa byange mu bodaboda byatandika na kamera. Ne biva ku kamera ne bikwatagana ne connection zange ze nalina okuva buto. Nga connection zange zo zinyamba ko solving ekizibu ekyakola ki ekyaliwo nti nze bwayogera nga omuntu ti gundi antumye nga nzija esimu yanga mukubira nga nkakaso bago okoze ki gw'otumye kakati nazuulamu ebyobulimba biki bingi n'okutiisibwa tiisibwa omwo nga neyamba nnyo okutiisibwa tiisibwa okwo nsobola okugenda ku ddaala erikola ki nga bw'obeera mu bantu nga bambi tebamanyi kweyamba awe natandikira. So nenvaawo ne nkizuula nti bodaboda mulimu gw'abantu bataasoma ata abantu ebiseera kuba gwe mulimu bantu bataasoma bali mu informal sector ne wajjawo ne communication problem nti abamu balina tempers balina ki ne bantrusting era okuboogerera ne nyingirira ddala mu ki mulimu mpaka kukuvuga bodaboda kuba natuuka ekiseera nga nkaluubirizibwa okubuulira ababooda mu suuti nga nnyina kwambala reflector jacket nengenda ku stage nemfuna information kubwa boda kutrustinga nga amaze okutegeera nti oli muntu kati ngojeeko amawulire mwe natandikira ne connection ze nagira najja ne ku stage nenjikola ki nenjivuga era abantu ngoza ku stage nga satu akuba baali banwanira nga oliomu ayagala mbere kuki ku stage ye nenzijankula nemfuka PRO omwogezi waba boda boda. Naye ebiseera ebyo nga twesobola kuba mwogezi w'abalwana n'abatalwana abatakukkiririzaamu ne nfuuka omwogezi w'ekiwayo ekyali kirwanyisa kibeere enkulaakulana PRO nga nkwasaganya public eno emmanyi nga munnamawulire gye mmanyi obulungi ne nkwasaganya n'omulimu guli guleme kuva nnyo violent nga gulina ayogera ebituufu ebigulimu ate erya ntama. So generally omulimu gwange awo we gwakwatira abantu ne batuuka ne bagane tosobola kukolera kibiina kiki kimu ku level kwe tukulabye oli fuko omulungamya waffe kuba nali sisobola kuddayo kuvuga bodaboda eri ku stage nga ntuuse ku level y'obukulembeze ino okufa ku buli omu agivuga asuubula sipeeya omugagga gwe baatomedde eyatomeddwa insurance kugamba obuvunaanyizibwa ne bukola ki ne bugaziwa kati ekyo ne kivaamu okubeera omulungamya buba mu luzungu kye waliise patronage okubaawo nga buli akwetaaga omusisinkana so nga bw'osigala ku ddaala ly'obwogezi oyogera biwedde ate nga nalina kapasite yenyigira mu biina okugwa nsobola obbiggusa. So mu mbeera eyo awo ne nzijja bwentyo bwe najja mu ranks n'abantu bange ne tuuka ku ddaala nti byonna nabitegeera ne mbimalayo ate ne mbyenyigiramu so ne nsigala. Omulimu gwa bodaboda so far ogusanze otya mu ggwanga Uganda industry ogisanze otya? Mulimu mubi nnyo. Mulimu gwa bodaboda nja kugutunuulira nti bw'oba onoonya za lwaleero omulimu guno njagala okutegeeza nti guvudde wala gwa muntu wa wansi mubi teri agufaako n'eyali agadde okugufaako
agwe yambisa buchi gwe yambisa nti mtunulira mu Uganda yonna emirimo jonna okuva ku mirimo ejiri professional ejisomeddwa tuina banafa abasomesa abasirikale bali defined bulungi nti boyo mu uniform musirikale yakutepeni agenda ogola ebitabo muchi musomesa boda boda kasoli akwe yambisa nomujjawo we ayina okubira nomutusa walaga ofuse kasasiro kastori kawugudi kawuju ayogera mukama webi ya mtumie oba wa KCC o mkuru wa executive director oba yaliko na aliko kasaba kusikamua no msoro orogofu sechi kastori wa spare kuguze chume chwe dovo furuma agamba baboda basiru obo chitekete kasaba kube nyondo no kube nduru te ya yogera ati waboda guba kuba agamba babi kube obo chitekete omulimo murungi gweta agisa nete guina direction ate ne future yago teri certain ku nsonge main ezili politiki kicho kya lemesezza omulimu guno okufuna direction kavuyo kabya bufuzi okay omanyi mu gwanga Uganda abantu baagala nnyo okulinnyira ku bannaabwe amadaala ate abatono abalondeddwa mu gwanga lino be baagala okweyambisa abanja abanyigirizibwa bali nnyama daala bwe batuuka waggulu eyo ng'eddaala bakola ki batema njagalo kitegeere nti munsi yaffe Uganda ekiddukanyizibwako ebintu byonna kiina okubaamu kaamaanyi g'ebyobufuzi okuva wansi njagalo kitegeere nti ensi eyonoonese nti n'eddiini nayo samuyasamuawo ojja n'owulira ng'abuulira ayinawe yeekubidde ku ebyo byenalooza nti originate ebimukwatako naye wano embeera emukako okubimukola ki okubikwatako kakati bannabyabufuzi okuva ku ntebe etufuga waggulu ekintu baakyonoona bajja ne bajja mu bodaboda lw'okuba mwe muli njagala okitegeere nti demographically population yaffe abavubuka bangi ate education wise okusoma kwakajja bangi tebannaba kusoma nekireetera omulimu okubeera ngulina bangi abataasoma abalabibwa nti tebategeera kumbi bakola ki bategeera kakati buli munnabyabufuzi gyali gubule gwabakwasa aka office ne bekaba kakyalo atandikira kubavubuka bali mulimo gwaki gwa bodaboda kyekigwononye ate yo obwongo bwe bumugamba nti kana ka office wentudde aba abaami abo nyina beyambisa buki bwe yambisa kasitamala atukanga kasitatukanga akoze eki gagize ministries ezenjawulo obukuvulo obukulembeze bonna okuva ku wansi okutuukira ddala waggulu bonna bwafe eri omulimo gwa bodaboda tebugasa tebugasiza ako ddala kati bodaboda kyetwala bambi bali awo bayiya buki buyiya. So ekiremesezza omulimu guno okunywera okubeera ne direction byabufuzi. Byabufuzi. Ebyobufuzi. Politics ono ali elective. Politics ow'okweyagaliza. Politics ow'okunyigiriza. Politics ow'okulowooza nti siruwa z'abalala gw'okole ki gw'oyitewo. N'omuleeta ate mu mulimu abantu mwe bajja ekyaki. Tewali clear definition wakati wa byanfuna biri mu boda na byabufuzi birina kuyingizibwa mulimu gwaki. Gwa boda. Nga bona alaba sectors endala judiciary jeri. Obalaba era batuuka ne bakaba nti waliwo andagide naye ate bayina independence nga tannakaba kiri reya. Naye ate mu boda boda mwe muli bona asanga nti buli omu averi awo amateeka buli omu ayagala kwogera buli kimu kyakola ki. Yena ne mbatunuulira awo gwe baawa akalulu ne bakamuwa n'akasinga oluusi nga takawangudde nga afutyase kafuti yanke naye kati ajja ayogere ku nsonga za boda boda atamanyi atagituula nako nti emmotoka gy'alina erina na namba personalized number plate yajja ata alenge strategy ezidukanya omulimu ngata waligambye nno nti agituulako nene emmotoka gy'avuga eri very well air conditioned oyo yayagala setting a strategy ezirina okugobererwa abantu abanaku oba okiraba so generally ebyobufuzi ebyokweyagaliza ne bannabyabufuzi be boonoonya omuki omulimu other factors endala ezijjamu contribution yazo ntono nnyo kubanga ekintu kino okutereera ne kibeera bulungi main factor wekirina okutandikira kirina kutandikira mu bantu baawe ba political offices ensonga eyo ndozo kifunye bulungi so omulimu gwa boda boda gwalibadde mulimu mulungi okuva mu ntandikwa paka kuba gulimu abantu abataasoma ate abantu abataasome basinga obungi abataasoma abo boyogerako baba okay troza nti nabo bali part of the blame obutaba na direction omulimu obutaba na direction tosobola kunenya muntu lwaki teyasoma ate tosobola kunenyeza bwongo bwe kukola bintu nga bwe bikola wabula bw'omutunuulira nga kyakola kiyinza obutajja bulungi mu myaka gye oba na mu ndowooza ye olina omuwa guidance njagala kuwa ekyokulabirako ife abakola voluntary work njagala okutegeeza nti mu boda boda teri yantumayo teri yampa special assignment nali wendi neneyambisa omutwe gwange nendaba need nendaba abakaaba
Nenjagala tuwegati. Sinti taking over mbere over the top. Mze mbere nganza singa. Nedda. Nagamba tugata amanya agawa. Mkwa amanya agawa ntugega singa. Ebitabo na ebichi vijaruva nyuma. Nenga tutekinge ekintu kino omulundi guchi. Gumufe. Kakati. Abantu abo boloza anti blame bayino jitekinga. Nabo batunula ne bagamba gwe atabayambye gwe ino tekinga blame. Kubanga mu boda boda industry engeri gyeri ennene atenga yabavubuka buli omu has buli omu alina a role to play. Everyone okuva ku musabaze okutuka kwatunda pichipichi kwa jisubula kwa jitembe ya kubuloka ku polisi gye bagitwalanga bajikute buli omu alina role to what? To play. Na yenga role esinga obukulu main factor to guiding Afrika on what to do tomorrow is the executive arm. Obo chidaba, omukono guno ogwebi obu kulembeze, ogusettinga gai, ogusetisi KCCA, KCCA limu ya mzanyo zanyebe vya chifiri. Na ye, omukono ogulioku omuneneko, ogusettinga kubanjagala nkubulile, Delta TV enonge tanika, fenaba jirimu stuwa manyanti na akulachi, ajiteka uya settinga vya ino kusettinga, ya gala abigoberele, atayagala agende walaja ewa muwelechi esanyu. Na industry ya boda boda weyari badi. Ntie setting idua weri kubwa iri inevitable. Tasola kujie wala. Orede weri. Nebo jikanga ila tasola kufao. Nebo geza koko iya iya tasola kulaji. Kufao. Kati oina kulaga. Ne, tuwali uiru. Kama tebali na buagazi. Kwa extreme line ngabuli alieri ulo kubanga. Kwa ata inabia mfuna wafunira kugamba. Ye kwanga chirifari ononese. Mkuru kanka, kukubela mune factions oba ebiwai, oba nobu vinja. Choza anti na chochi chareme seza nyo omuli muguno. Wetulida anti century, netulida wano obu waibunji nyo. Choza anti chechimune chochi chareme seza omuli muku kwata direction yentufu. Netu genda kwenye natu chikuata kumu chitundu echokubi. Wacha inange Moses Wamala mprogramu. Weesibe Bbiri tuchakuwa tochi umulimu oba industry. Ya boda boda, banji mujiko esanyo na ye ebizibu ebiri mu industry eno njoro na yetu aga tutegele obuzibu vakuchi mwami kanka kapita ye petro oba omuima wa century chinabo chimu kuecho echiwai oba abegatira muchiwai echecha echa boda boda ya gendo kuwela nga tuya tu adnoko de echa politics oba ebyo ufuzi okuwela nga vicha alemeseza omulimu guno wana industry yona okuwela nga etambula Weesibe Bbiri negena kubange koma uka tisoke tugende kumbulangu katono nyo tuveo